Nkwaniriza kugwe munange achaje komideko ensi Buganda anti munange ensi Buganda akuno kwekwaffe bino bye biroto na makulu gabyo ekiroto kya leero okulota ngenkuba etonya atenga ekukuba oba ngekutonyera ekiroto nno kino munange ekitegeeza mukisa mwerere munsi enkuba okukuba omuntu kiroto kiba kirungi nnyo kuba kunaaba kutukula era mu bizibu byo byonna obo nabye notukula ebizibu ebibadde bikusumbuwa mu nsi muno ne bikuvaako ekyo nno kye kibadde ekirooto kya leero ayi Katonda akuuma nnamulondo.